Muganda wa Bobi Wine wuuno. Ono omusajja okumanya mugwagwa bamuwangula mu kalulu naye bakyatambula mu constituency nga bagenda bagamba nti bawangula akalulu. N'olwekyo mbadde nnoonya omusajja omubuyabuya mu byobufuzi bya Uganda ne nsangayo ono tumwesige njagala omuwulirize. Ebyabeerawo byabeerawo mubimanyi, naye njagala mbasabe mukkirize nti ekintu kye bayita gavumenti kiba kinene. Olumu muyinza kukwata bubi gavumenti yaffe ya NRM, naye gavumenti kintu kinene. Tambulira ku famire yo olabe, oyinza okuzaala abaana bokka nga abaana bataano, naye n'osanga basobola okukozesa ensobi ate nga tokitegedde. Pulezidenti Museveni weŋambira nti musabira ekisonyiwo ku lwa Buweekula South ekyabeerawo. Tugezezaako Fred, nze siina kyendi mu gavumenti eno, naye Honorable Ndori akimanyi nga bamaze okutubba twali tutuuse buli ofiisi yonna, ne ofiisi ya pulezidenti nga tugituuseemu. Ekyo no nakyo kiba kiraga nti obukulembeze bwe bukyalina omulandira mu bantu. Pulezidenti Museveni n'awandiika ebbaluwa ku lipooti ze twakola n'ekalaamu ye n'agiwa ebitongole. Buweekula South erina okufuna amazima n'obwenkanya. Kino kyogera ndi ku muzindaalo. Pulezidenti Museveni yagaddamu n'agamba Buweekula South egenda kola ki? Kufuna amazima n'obwenkanya, era mugenda kufuna. Oyo gw'olaba yawangulwa mu kalulu, naye enkola zaabwe ziringa za NUP nti Bobi Wine yawangula akalulu mu Uganda. Bw'omugamba nti wenalondera Museveni yafunawo obululu bubiri, Bobi Wine n'afunawo 1000, n'omubuuza nti ate ekamwenge waliyo, ekabongo waliwo, esembabule waliyo, ti aa Museveni takyalina muntu amwagala mu ggwanga, abantu bamukyawa, oba bonna obulu yabujjawa. Bakyali mu illusions. Kambagambe, illusions mujja zifuluma ba mikwano. Mutandike okukakasa nti Museveni yabawangula era Museveni ye pulezidenti w'eggwanga nga bwe kiri ebuweekula. Gwe yeebuzaabuza tumwesige, genda okole emirimu, va mu by'ekisiru. Muli mu kubba ttaka, mulwanyisa omwana eyajja akole. Bulijjo bwe kityo bwe kiri. Bayibuli eyogera ku mwana omusaasaanyi. Mwe byammwe mwabirya, mwakyakala, Ndooli baamuwa obukulembeze n'obusika bwe n'abulya n'abuggwawo, kati alya na mbizzi. Ate kati mulemedde ku Didani Mubangizi. Didani Mubangizi yava mu ggulu n'agwa. Didani Mubangizi taliiko bikolobero by'ebuweekula bye mukoze ebyabalisima ba Five Brothers, abasiru abo abayeekera ababbi b'ettaka. Temujja kuyeekera Pulezidenti Museveni, mbakakasa, mbakakasa. Njagala muntunuulire, temujja kukola ffujjo mu ggwanga lya Uganda. Basajja mmwe, basajja mmwe, tugenda kubanyweza, tugenda bakuba emiggo, tugenda batwala mu makomera babasibe. Ndooli, Kalasi, Tugume, Kazero, buli mubbi wa ttaka yenna, stop it, go and work for yourselves. Temutataganya bannayuganda. President Museveni fought for 5 years to make Uganda happy, free, and Uganda be liberated from all the terror and the tyranny from the past regimes. How could you come to grab lands of the poor to make the people of President Museveni crying every day? Temujja kisobola. Tuleese Didani Mubangizi. Olaba naffe twamufunamu interest abatali nze siri we Mubende, esiri we Buweekula, ndi we Sembabule. Naye Sekikube bye yatukola twabikoowa. Ndooli ne tumwesige, mulekeraawo okukola ebyekisiru. Kyagulanyi yabatuma.